So ye mujulizi yeka kubalina musango guno. Ekyo ne tukiwakanya nnyo katugamba nti kisoboka kugamba nti mwami Bajjo ajja kutaataaganya mwami Yoweri Museveni aleme okujja mu kkooti okw'obujulizi. Ng'ekyo kirabwa n'ayonka nti talina busobozi bulemesa mwami Yoweri Museveni kujja mu kkooti. Kuba y'ensonga enkulu gye bawadde singa bamutaka ti investigation zaabwe zikyagenda mu maaso ayinza okutaataaganya omujulizi waabwe. So ekyo ne tukimulungula ne tulaga nti tewaliwo muntu yenna in their right senses asobola gamba nti Bajjo asobola okulemesa mwami Yoweri Museveni okujja okuwa obujulizi. Kozi n'ekirala kye boogeddeko ekyokugamba nti singa banaamuta era ajja kuddamu akumemba ati omuliro. Kino nakyo tunnyonnyodde obulamuzi nti ate tusuubira. Amin kibanga okukyusa ssemateeka kubanga omuntu yenna yadde oleeteddwa mu kkooti ssemateeka agamba obeera tolina musango kutuusa nga gukusse muntu. So toyinza kugamba nti ate era bwe banaamuta ajja kuddamu akole ebintu byebimu. So n'olw'ensonga eyo omulamuzi tubadde tugiye naye agambye nti ensonga zirimu eggumba kaddeyo akole rulingi nga ttaano era ne bamwongerayo. Kitunyize kubanga tubadde tulowooza nti bail application rulingi eyina kukolebwawo kubanga omuntu wasabira okweyimirirwa ddala mu magistrate courts aba alina ensonga lwaki azirina era mu kaseera kano tuziwadde ensonga enkulu eriwo ddala ey'obulamu kubanga ekintu ky'obulamu kintu kikulu. Bajjo yakwatibwa mu nkwatibwa mbi nnyo buli omu nga bwe yagira bakataano ne bamukuluusanya ne bamutwala ne bamusibira mu bifo ebitategeerekeka era ebyakosa obulamu bwe ne bw'omutuukako kati era byannyonnyola awulira peyini egenda yeeyongera yeeyongera. Omuntu ng'akubye omusambagero omuntu ng'akukuluusanyiza oyinza okufuna obuzibu ku internal organs oba katago oba ku nsigo oba ku mutima oba ki bw'otafuna kukeberwa baddokita mangu kisobola okufaamu ekintu ekinene. Ezi ensonga tuziraze omulamuzi nti ekintu kino kiyinza okuvaamu ekinene ng'obiraba ng'ebyolubalanga. Omulamuzi agambye nti sikuli basawo naye era nga ffe kitwetaagisa okukolako katubeere bagumiikiriza yadde kitunyigiriza ne Bajjo kimunyigiriza ennaku 10 tujja zigumiikiriza paka nga 5 tukomewo anaafune rulingi afune eddembe lye ekirungi mu mbeera yonna yadde alumizibwa yadde awulira obukosefu mugumu agamba tannaterebuka ku nsonga zonna zaayimiriddeko okulaba ng'eggwanga lifuna eddembe n'okufuna obukulembeze byenyumirizanga. So mufunze byebyo kansi tubali twagala otunyonyere ku nsonga y'endagamuntu ezimu ku zibiriddeko beera eno okulemesebwa ekyo si kituufu nti ndagamuntu zeziremeddeko zeziremeseza nedda nedda abasurities tubadde n'abaana n'okusukkawo naye bwe twabadde twakatuuka ku shuriti owokusatu omulamuzi naga mulese bangi nnyo tukomaawo ekyo njagala kitegeerekeke bulungi ffe tubadde n'abangi nnyo ne mwami bubiru ono ebiwandiiko byabadde abirese n'abalala babadde weebali ekyo si kituufu era kye babadde babuuza kabaddewo akantu katono nnyo ku kiwandiiko kya Bigirwa nga bagamba nti aleese ebbaluwa ya Nakasero 4 Parish ewali DP headquarters watuula wakolera emirimu gye nebaga nti aleese neyeggangu gy'asula era ebbaluwa zombi nga weeziri ekyo nekyongera kuggumiza bunywevu bwa nsonga yaffe nti ddala omusajja muggumivu bulungi kuba ayina National ID yeggangu n'ebbaluwa yero se yeggangu ate n'aleeta n'ebbaluwa ya State House wano waali. So ebyo nebyo nga bimulunguddwa mpozi ekyabaddewo kya Rosias Matovu Junior ekyokugamba nti Lubowa Estate gyali ebbaluwa gyevudde National ID eraga nti yewandiisiriza Kawaala e Kasubi ne tugamba nti nedda ya shifting ate nga ge mazima kirungi nti balaze akolera ku BBS nga akulemberamu political talk shows era n'obuvunaanyizibwa bwalaze obulala obw'enjawulo. So tewaliwo isu yonna ku basurities gye tulabyewo n'akamu n'akettondo. So ekiri eky'okushiftinga okuva e Kawaala nadda e Lubowa tukinnyonnyodde nti National ID tewa inira oba gavumenti tenateekawo nteekateeka.